Kati namba 2 n'agenda ku level eddako. Eddogo yali akoze lya mu nviiri okusooka. Kati waliwo lye baamugamba okutwala mu malaalo. Abalogo tebatya malaalo, babanga basezi. Omulogo talina njawulo na musezi. Ogenda otya mu malaalo? Olengera bannange n'alumba amalaalo. Eddogo ly'okukyumuuka. Bajjajja. Njagala munnyambe ku ddagala lino lyenku. Yesu ke tugenda maaso katono nnyo, ekirango kino katukiyiseewo. Bannaffe abakyotera Film Production bategeeza mwenna mwenna Bannayuganda. Bannaffe abakyotera Film Production kaakati babwadde omukisa mwenna mwenna mwenna, abaana b'obuwala n'ab'obulenzi abalabika okuba ni mwagala okwenyigira n'okuzuula ebitone byammwe eby'okuzannya firimu, musobola okujja mu Kyotera Film Production, ate nga woofiisi yaabwe esangwa butereevu mu kibuga Kyotera ku luguudo lw'e Bethlehem opposite Institute, oba osobola okuleka ndi okubira ku Duncan Kataala ku namba y'essimu 0752 00 62 5. Njiddamu kubira Duncan Kataala ku namba 0752 00 62 5. Yesuke Yesuke yatugenda maaso atendete Duncan Digital Studios okutusizaako entandikwa firimu egenda maaso natenga bulijjo nagambye okuba Women's Production tandika butandisi Vine Talent Film Production tandika butandisi egenda maaso natenga bulijjo nagambye evuddemu Women's Productions as usual. Tuli ku VJM Official Duncan ekyali ntandikwa. Kaakati okutandika waliwo ekibooko ekaaba. Lwaki tonaaba? Lwaki tonaaba? Tulengera nnyinimu taata w'abaana mu maka, mukazi we amusobedde. Omukazi naye atanaaba oba naye yakula atya? Naye omukazi n'okyumuka olusu wenna wenna oli awo lwaki owunya nga ttooyi? Kubanga obulungi kirala, naye okuwunya ttooyi muzemu, owunya nga ttooyi, owunya. Omukazi awunya. Nsonyiwa munnange, nkoye okuwunyirirwa. Kati simu genda genda owunyire abalala, nze tojja kumpunyirira. Viira nkoyo oddamu kumpunyirira. Omukazi omukulu noba owunya ba amanyuma gano oba ge galimu okuwunya nakyo tukitegeere. Lwaki nze sijja kusobola. Bamukubira ki? Kuwunya. Munnange nsiwunya, naaba nkubira bwerere na tonaaba. Tonaaba kati oba ogaanye. Kwata kwata gasiya genda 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 genda, sisobola, sijja kumalako na mukazi. Genda fuluma genda genda, saagala saagala saagala. Mukyala tanaaba tanaaba. Eddogo ly'okukyumuuka ye firimu egenda maaso ate ne tesagala bakunyumiriza bunyumiriza. Eddogo ly'okukyumuuka, omukyala ono lwaki akyumuuka? Kiki ekyali ntandikwa? Njuba Gonzaga ng'akwereza nga Taata Boogere, Nalungi Betty ng'akwereza nga Sofia. Tukyali ku nnyanjula, tutandika butandisi, ate nga Kakoza Betty ng'akwereza nga Mama Boogere. Tukyali ku nnyanjula, efirimu by Duncan Kataala. Saagala bakunyumiriza bunyumiriza, egenda maaso mpola mpola, era nga Njuba Gonzaga Kaggwa Battery ye director wa firimu egenda maaso, nate nga bulijjo Duncan Digital Studios be baproducer baayo. Tukyali ku nnyanjula, firimu egenda maaso. Saagala osubwe in association with the Kyotera Film Production. Tukyali ku nnyanjula, tutandika butandisi. Kakati emyezi 3 emabega ng'omukyalo ono tannagobwa waka, kuba tulengedde ekyamugobya kwali butanaaba, era ng'awunyanga ki? Awunya kuba yali awunyira ddala bambi. Naye emyezi 3 emabega biki ebisooka okubaawo nga tannagobwa? Waliwo omukyala eyali ajja ng'atambula, era ng'ajja yeewunnaanya yekka. Erudda ye waali omusajja mukulu mu maka, ono n'ajja amugwako. Bane nga nsanyusa okulaba, nange nsanyusa okukusanga. Nange kati obadde olagala tonfuula mutto, leka batulaba. Vaayo. Naye kati lwaki nayo nejjako? Muli mazima omuntu naakwekubako nga weebuzaabuza bwebuzaabuza. Kati obadde oyagala neerabise bwerabisa, kuba kati ekyokwebuzaabuza mba byesaagala bali bandabe. Ebintu byonna. Namugane kati kikimanyi ekigambo wakyogera ng'asaaga. Nze gw'olaba nga nkweyagalira musajja gwe banne nga mpulira omukwano gundi bubi gy'oli. Nange nteeka mu Namugamba ndowooza mu nteeka mu ndowooza zo. Lwaki onzijja mu pulaani zo? Pulaani zino njagala obeeremu, naye ate saagala nnyo kubaawo zibeera ku gundi. Pulaani zibeera kungulu nozibeera munda kyanjawulo. N'amugamba neekale buli kimu njagala nkikolera, njagala obe ng'okimanyi. Mazima omutima gunkubirawo. Ne kati mazima musajja gwe mazima yagala kolera ki kye sikoleranga. N'amugamba naawe okimanyi ndi mufumbo. Naye ogenda n'otandika laavu engeri nga y'abaana ba ssomero. Ono nno yeemola olwemola eriiso liri limuli lizannya eriiso liringa kibondo mu nvunza. Naye kati nze sande kuba mukazi okyogamba waawe siwe era olaala kundaba ng'ow'ebitundu. Sigambye nti oli wa kitundu era oli wa kitundu olaba nti oli muntu mukulu ojjudde. Naye kati neesulasulako abantu batulaba ate n'okimanyi kale nkwagala. Tetuganya onkuba naye omukazi ali eka naye kintu kikulu. Nze nno mukazi wo saagala obe ng'onzanyisa era toddamu byakunyumya mukazi wo. Owulidde kuba naye njagala kuba mukazi wo. Kati mukazi wo aba ali ku mutima muggyemu mutima nze nguyingire mukazi wo ofunewo omuze afazaali muteeke sayidi y'akataago. Ono muteeke mu kataago gobere mu mutima. Kale ekyo ngenda kulaba engeri gye nkikolamu. Kale ono nkubira anja kubira. I'll call you. I'll give you a call. Don't worry. Owulidde, don't have to worry. Kale I will not have to worry myself. Ne bambi ndowoozaako nange tonteeka mu bali 10 erisembayo. Ngenda kuteeka mu bano abasooka. Manya nti omutima gwange gukubirawo oba ne musajja gwe nkwagala. Nange kimanye nkwagala. Bye. Nange otandika laavu ng'olinga atandise ebyomuzannyo omuntu mpera mpera olaba omuntu akugamba nakabira mpulira mpera. Kati musajja mukulu nga yeeyongerayo era ye yeeyongerayo awulira awera awulira tewali kintu kyonna kiyinza mugaana genda maaso na mukwano gw'alina okulekani akugabanya nga bw'asanze omukwano agugabanya bugabanya. Tutandika butandisi egenda maaso. Tukujjukiza nti oli ku VJ Omi Official YouTube channel yokka ey'omulembe olina osanga firimu zino enjogerere ez'enjawulo ne VJ Emiwo. Tugenda maaso ne firimu eno ate nga tukyatandika butandisi. Kaakati mukwate kuba okuvaako eyo waliwo ajja kano kawala ka wano owaye kati nga amugamba okola kyawo. Nze nakusedda nalidde. Kati nga kamugamba nti ovaawa kwe nakomye okutegeera nti ogenda ku dduuka. Kwendi era gye ndaga ono agenda ku dduuka kano katudde wano. Kakati nno be bazaalibwa ono omwami. Jjukira twawulidde bagamba mwami ono nga yeeyogerako era musajja bano ab'amaka ssemaka. Tugenda maaso. Kati agenda okwata ekkubo okujja akomyewo ewaka. Kati nga amugamba nki ekitambula mukazi we obwedda amulinze embu nno balye bonna. Ye mukyala gwe twawulidde nti ye alina omukyala owookubiri, alina omukyala gw'alina mukyala we era gw'ayagala lwakuba n'oli naye ayagala babe nga bakwatagana. Kaakati kumba abaana ono wuuno ng'ajja twakomye okulaba mbu simanyi adde agenda ku dduuka. Kikyendabye abantu abakulu nabo beekyoka ekimwanyi. Omanyi waliwo embeera ebeerawo okwegamba ng'ebibuuzo ereeta bingi. Wakati ate omuntu omukulu bwe yeekyoka ekimwanyi amulabye yeekyoka kumba abadde agenda mmanju. Tugenda maaso. Efirimu yaffe ekyatandika butandisi bagiyita eddogo ly'okukyumuuka. Ono baamuloga kukyumuuka. Ani gwe baaloga okukyuma? Ekyali ntandikwa. Tugenda maaso. Kakati nga tukutte kkubo ne tuvaako eyo tuddako erudda eno. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso. Omukyalo oli gwe twalengedde yeesiba ku musajja gwamanyidde ddala obulungi nti musajja mufumbo. Omusajja oba yali yayitayo buyisi bano abasajja abakabala olw'olumu kati ng'ali ayiseeyo akabalemu ku kabimbi awo. Kati kumbe akabimbi kaayagala baddemu kakabala kuba ne olusuku luba lulina okusalirwa ebitooke. Kati yajja ayita jjajja. Jjajja gy'oli eno jjajja. Ajja ayita jjajja. Ekyali ntandikwa jjajja gy'oli. Nzijja muzzukulu munnange. Tuulira awo. Obedda ndi eno ogenda okwetegereza jjajja wuuyo Duncan Katala original. Namugamba bannange jjajja obulwadde nabwo nga butuli bubi nange simanyi oba bwe mbajjanjaba bwe bundi obubi. Kuba kati ate buli wenjikomo bajjanjaba omanyi okwotakwota ku myaka emito. Wuuyo jjajja amayembe gajja ku bazzukulu gatudde mu mugongo, kati awulira muli gamwekiise, takyayina luweerero. Jjajja oliyo otya munnange? Gyendi oliyo otya? Agaffe eyo bigenda bitya? Mutusinza ki? Mutugamba ki? Naffe gye tuli eno gye tuli tetuli bubi, naye mpozzi nammwe gye muli kansubire nti muli bulungi. N'amugamba jjajja munnange era mbaddeyo ne ndowoozaamu ne ŋŋamba jjajja kenzi gye nkubuulire kwana ejjajja siteredde. Jjajja ebintu si birungi. N'amugamba munnange jjajja omusajja gwe njagala buli kaseera abeera mbuzaabuza, kale ye namugwako alina omukyalo omulala naye ne mugaana nange kati nkwagadde. Kale twatandika ng'ebyekiyaaye naye kati ngenda okulanga ate nze saawa ebyo bya kiyaye nyawe bibeere bya ddala. Nze jjajja omusajja mwagala lwakuba ate omusajja alinga atali serious, ali ku bintu birala. Jjajja ate nze nga byendiko bya ddala. Jjajja nze nyakudda mu maka ga mukazi ogwampanira mbe nga nze nga tuddemu. Jjajja njagala omusajja nze oli omukazi amugye mu mutima ayingizeemu nze. Kati amuseewa yamanyi kale obufumbo kati bwafuuka bwamalogo. Abaana abawala abakyala bano abadibidde ddala, kuba kati olaba ono nga yakafumba mu mali agawera, naye awulira alina eddya lyakayanira lyasanze litudde entende nga lirimu abalirimu nga nabo bambi bakolerera edda eryo babe nga balibeeramu, kubanga nabo baba tebaagala vaamu. Kati ono bona ayagala kuliyingira. Oli ku VJM Official. Kati jjajja kye yakola ng'asooka anoga eddagala. Kankuwa omuddagala owulire, ŋŋenda kuwa omuddagala. Saagala muntu aleeta muzannyo ku muzzukulu. Muzzukulu ali mu buzibu, ate baabo baagala kukwekiika. Bakwekiika batya? Saagala beekiika muzzukulu. Eddagala tugenda kulikolako. Ng'atandika munogera ddagala. Abantu baloga ebya ddala, abantu baloga ebya ddala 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 ddala. Tozannyisa abantu. Omugongo gumuli bubi, mbuno omugongo gumuluma, omugongo gumuli bubi. N'amugamba njagala okuwa eddagala lino lya mirundi ebiri, naye eddagala lino erisooka, n'amugamba kino ekitundu okiraba, njagala okwata ekitundu kino ogende njagala ku mwami wo, njagala omwami oyo omukwate, kuba omuntu yenna akuze aba n'enviiri. Omuntu akuze aba n'enviiri oba akala enviiri ezitagenda mu saaluuni, kuba ogenda mu saaluuni wabaawo okukola ki, okutereeza omutwe. Kati njagala ziri enviiri ez'okubaawo ku mutwe naye nga si ku mutwe, oba omugyeko enviiri ezo omikisinge mu ddagala. Njagala tutandike omusiba nga tutandikira ku bwami bwe, tugenda omutereeza mu layini, oteeke muno ofuba okulaba nga otaddemu enviiri ezo zenkugambye. Enviiri omuntu omukulu aba n'enviiri emirundi egy'enjawulo, naye waliwo ebuziba, twagala nviiri z'ebuziba. Owulidde? N'amugamba nti ogende mu maaso, eddagala lino teririna buzibu wonna w'olikoledde olikolerawo. Erimu bagenda gattako omwami, era eddala ligenda kusimbibwa ku malaalo. Omwami ono kakasa nti afiisa omukazi oli, balina mumukolera ddagala ku malaalo ku bafu. Eddagala erikoleddwa ku bafu ku malaalo baba balina kye baagala okufiisa. Kati baagala omwami oli afiise mukazi we abeere ng'alamusa ono, egenda maaso okulamusa jjajja wuuyo. Weetegereze, n'agamba era kyeweerabira okulamiriza, naye nga waliwo eddagala ly'oba olina okuteeka mu byokulya ate nga gwe tolyako. Erimu alikolera ku malaalo, eddala ligenda mu byakulya ate nga talyako, gwaloga yalya era amuloga amumatize. Weetegereze byegambye, obitegedde nti mbitegedde jjajja. N'agamba nti njagala omukazi oli ali mu maka ng'eddagala lino litadde ku malaalo olaamiriza, njagala omukazi ono ali mu maka atandike okuwunyirira omusajja ono, amwetamwe era amuwunyirire ng'omufu, amale amugobe. Omusajja ajja mumugoba. Balina kubijjisa mukazi ali mu maka awunye nnyo nga mumayiti oba awunye ng'emmanju, awunyire ddala okukira poti. Kati awo ebizibu biryoke bigukire ddala bulungi nnyo. Bamugobe mu maka agafuluma olugafuluma ojja gayingira. Mpozi ng'eddagala lyenkuwadde ndiddirako kyensuti. Firimu egenda maaso. Bagiyita eddogo ly'okukyumuuka. N'amugamba buli w'omuteera mu katunda amuteere mu katunda amuteere mu nakati eddagala eryo omuteeremu erigenda mu byokulya olina ofuba okola ng'omuteeramu ate mu overdose. Naye tomusuula ddalu ate kuba eddagala lino kambwe nnyo. Ayinza otandika otomera ng'endiga. Wereeta ssente lwakuba nze nkubuulidde oyo yawedde edda eddagala tuba nalyo. Eddagala tuba nalyo likozese nga bwe gambye tokola nsobi. Eddagala lino tulikozesa ensobi. N'amugamba nti jjajja tewali buzibu. Akasente kajja kujja. Kubanga era agenda ozimpa ze ngenda okuwa ssente y'ono gye ngenda okufumbirwa. Kati abakazi abasinga bayingira mu bufumbo nga balinga emmotoka eri ku paaka nga azze ku paakingawo eddakiika. Ne wabaawo n'oyo azze nga ajjidde ddala. Kati ono azze ku stage azze kasiba. Kyova olaba ayagala kunyweza bufumbo. Obufumbo tebukyaliyo bw'osanga nga tewali alimu. Kati wuno ayagala kunyaga bunyage. Kubanga n'oli ali mu bufumbo afuna essanyu kati alina obufuluma n'abali ebweru bali buyingire naye bafune ku ssanyu ly'afuna. Musajja mugagga, musajja ssemaka alina amaka. Kati luli tewampa ssente ate bajjajja baba babanja. Mayembe gaano makambwe nnyo we gakuwa gabanga agakuwoze buli w'olwiso obanga bbanka mubaamu amagoba. Saagala obe nga wentuyo buzaabuza. Genda ologe omuntu kale. Weerabidde mwanange. Waliwo n'eddagala ly'omugongo lye nabadde nanoose wali wansi lireete. Ng'amutuma ali wano jjajja oli amusiibudde omugongo gumuli bubi. Avumula bangi naye tasobola kwevumula. Avumula bangi naye tasobola kwevumula. Keeko ke bayita akabasa k'owulira. Kakati tugenda okudda eno n'omukyala. Bannange era akoze bulungi n'ondaba bw'amukwatakwatako mu bugalo. Weegenderezanga nnyo omukazi kwegamba ng'omututteko mu kifo okusanyuka naye ng'alina engeri gy'atema amaaso ng'alinga ali kuyaka. Atemereza ati amaaso alinga omugole. Bw'amukwata mu bugalo bw'amweyogerezaako bw'amukwatakwata era bw'amumatira ng'abannange kiki otalaba. Ate bye bino ebimyula bye bagamba kuba ekimyula kiba kimyufu. Teriyo ekimyula nga kiddugavu. Aa, ekimyula kiba kimyufu. Gwe wenna alowooza nti oli muddugavu ng'oli kimyula nedda erinnya si liryo gw'oba kyaguba. Ekimyula kiba kimyufu. Amuli bubi omusajja bannange guno omulembe abakazi boogerera ddala. Nakugalekera okumbuzaabuza lwaki weebuzaabuza guli omulembe gw'abasajja okuba nti be boogera bokka abakazi ekyo baakidibya. Kati akukuba poloteri n'akumatiza nga gwe tolina woogaanira ate ayogera bwakwatako bwakuwa akafumitu. Baamugambye muggyemu enviiri kati yeefuula amuweeweeta enviiri z'ono nno nazo ngumu ziringa buwagi. N'amukunyulamu. Ali mu love abasajja muyingira love. Oli n'akugwa mu mutwe n'alyoka akuwunza oba lwaki buli gwe bagulako eddagala oba buli gwe baloga okuba nti agwa mu love bakwata mutwe guno gwe banyweza kati bamutumyemu enviiri. N'anonamu enviiri. Omusajja alowooza ali mu mukwano kumbe bamututtemu enviiri. Olaba kisajja kutandika kutambula nga kikotose mutwe nga ndiga tekikyategeera bulungi waya zivaavaako eyo ne tuvaayo. Ne tujja tudda erudda waliwo omutaka ali ku kidima asika kebo wuuno alimanga tractor eno bwawala bw'asamba ali wano mu nnimiro guyitirira ebyeebwa byonna bibadde bizise. Agenda maaso ali mu kulima. Tutandika butandisi nagamba enjagala weetegereze sinema gye tulaba nga bulijjo okuva mu Emis Productions aziyizo. Kakati tuba tuli awo waliwo oba ava okungula ebinyoobwa ono ava kukuula binyoobwa ajja atambula kati amugamba mulamu obwedda gy'oli obwedda nno nkunoonya nga simanyi nti walimidde eno. Ye mukyalo oli omufumbo naye nga twalabye ennaku zino baawe bamuli bubi, baawe bamuli bubi baagala kumumusuuza. Namugamba bannange ebinyeebwa tebyabala ndabanga ate abitema. Ebinyeebwa kasita bigaana okuteekako ebimuli abamanyi okulima buli w'olengera ebinyeebwa nga tebimulisiza omanye ne mu ttaka teri mpeke era bwe binyiriranga kungulu ne bitassaako kimuli ebinyeebwa buli kimuli ekijja omanya nti wansi wabaayo mpeke. Namugamba ebinyeebwa ndaba bito. Namugamba ffe twafiirwa ebinyeebwa kuba kati ate munnange ndaba ggwe muli obulungi. Namugamba naye nkulaba okubaakuba emimiro kiki ate? Namugamba nti wendi siri bulungi. Namugamba nti nkubuulire mulamu wange ono nno muganda wa bba avudde eri ng'alina ebizibu ebimuleese. Namugamba ekyandeese kubulira nnaku ndabe ng'onoonsalira ku magezi naye ate naawe oli wano mpaana munyiriro mbu simanyi ngezze mbu simanyi agezze ennyamuga kati mbu nno munene mbu agezze buli wamu kwegamba ate agezze behind. Munnange mmwe muyina ku ssente muganda wange ssente yazirina ate kati ffe tukyayinza okwogera. Kati otandise okwogera ebintu by'emabega ebintu ebyo lwaki tobivaako? Kati otandise kumpita nnawolovu ŋŋambe ki? Munnange mwakyuka ffe mwatuleka kati era olaba akayumba kendimu kaako nako kalinga kaabano abawooza empooza. Kati eyo si nnyumba ago si maka. Lwaki ogera ebigambo ebyo ebyokuba emimiro ate tewandeka n'ogira? Kati kumbe omukyalo ono ono yasooka omulaba naye banne mulamu nze onsobera olabika ototegeera bigambo bye ganze kugamba bya muganda ogwonzijukiza ebyemabega gwe nze nagamba oleme kunfaako. Yali mukazi we mulamu we n'adduka era omukyala n'afumbirwa muganda wa Lusonjo. Lusonjo ono yali mukazi w'okusooka. Kati Lusonjo kirabika teyalina mukwano gwa kiniguusa ssaako n'akasente. Omanye ennaku z'olwaleero ebintu by'omukwano tolina kukanya kuba nti ggwe oli mufu bututsi mu ndege kyokka naye oteekeddwa okuba n'akasente osobola. Nyiririra balinze munnange wansiwuukira. Namugamba olowooza okwesiiga lipusitiiki kwagala nnyo abakazi okulabika obulungi kya bulijjo ne mu nnimiro asooka kwesiiga lipusitiiki okuyingira ennimiro yeesiiga ekizigo. Namugamba kankulekere omusajja wamwagala kati otandise omuwulira bw'azitowa kati ojja ombulira ebizibu byo simanyi omusajja nga bw'akutabukidde akutabukidde ki nze nga saakutabukira. Lusonjo ye yali nannyini mmaali muganda we n'agimubbako. Namugamba munnange tegwali mukwano na biki byonna ebizibu ebyaliwo bimanyi omanyi ne Lusonjo yalinga alwawo oggula enva ewaka. Mukazi yali akatunkuma n'akugga n'aggwawo ate ng'ewaabwe bamuggyeyo munene. Kati n'adduka ewa Lusonjo n'agenda ewaani ewa muganda wa Lusonjo. Namugamba okimanyi nali nagaana okuddamu okuwasa kuba mukazi gwe nali nakwagala ne ŋŋamba oliba oli awo oli ekuba mutima nodda. Mulamu kankuviire k'otandise ebyo ebigambo oŋŋambye oli omwami taliiwo era oŋŋambye akuyisa bubi kati lwaki tukuma mu kayumba kaffe gye twatandikira eno ne tuddamu ne tuba buto omukwano ne tutambuza kuba kati ndaba omusajja sitakuliiko. Mulamu totandika bintu ebyo wafuuka mulamu wange ebya bebi tobiddamu biveeko. Ate ono kumba alina ekikolo buli wanyeenya ennyamuga oli awulira bubi ekikolo kimufuka. Mukazi ono anyeenya nnyo alimba kati era muganda wange yakintwalako kubanga ye simanyi alina essente. Owulidde buno obwavu nabwo bulinga simanyi lumbe era singa baali lumbe nga balumirira empeke nandiguze empeke z'obwavu ne mbuwona. Nandiguze empeke z'obwavu ne bundeka. Obwavu singa bwali bulwadde singa tubugulira empeke afazaali singa ogula pain killers n'otambula tambula. Kakati munange ebbanga lyetooloola. Ebbanga bwe lyetooloola efirimu egenda mu maaso eddogo ly'okukyumuuka. Ono ali wano n'omwami naye twawulira luli ng'agezaako okuba nga ayagala kuwaabe wa mulamu we nti muganda we simutegeera alina obuzeezeze bw'atandise. Ate ebiseera ebisinga omuntu bw'atandika obuzeezeze obuze obwo tebuba bwangu bwa kumuggyamu wabula olina kumanya butya bw'ogenda okutambuza naye nga n'obuze bw'ali nabwo kuba omuze gujja ne gugenda omuze guba mugenyi era omuze bwe gujja muntu si gwakulwanyisa wabula gwakusalira magezi ngeri gy'olina gukwasaganyaamu. Kati naava kulima naye ono byakyasiima ova kulima olima oli awo mulimi kati oyagala nkole ki bwe mba sirimye? Kagala. Omukwano gukita nkwagala nnyo mukwano nkwagala. Onjagala okyanjagala. Oba tokyanjagala olabika onjagala. Waawa ekyoliko naawe era nkwagala aye asa nkwagadde kati bwesikwagala njagala nera gwe gwenna okwagala. Olaba wayogeza bugayaavu byayogera alinga atabikkiriza. Ogenda okwetegereza ku ssimu waliwo akubye wuno yamuwandikako sweetheart. Essimu n'agikweka. Kiki? Abapakasi nabo basumbuwa namugaye nja kuwa woolima. Wadde onfunidde omupakasi naye omupakasi ansobedde namugaye nja muwa waalima naye akubanga abanja nga landiroodi. Alo? Nedda sinnatuuka we naba ndi ku faamu kuba kati mbadde nina nkyaza eno okutegereza ndi ku faamu ey'eno gye mbeera. Kati nsaagala ogire nnyo naye nja kukubira. Simu ajjako yakyo omusajja ono lwaki amenya omutima? Kati namugamba nsembeze kumpi n'omutima gwe naye kati alinga ate atandise okunsendera ewala. Omusajja ono tantadde ku ntumbu ono. Omuntu okuba nga teyakuteeka mu mutima gwe n'akussa mu ntumbu, entumbu ejjukira ngumu temenyeka nzibu mpozi ng'ojja gikuba byuma. Kati essimu bagifudde bize. Ekyo namba 2 kyamuyisa bubi. Nibo babanne lwaki ba namba 2 tebamanya kifo kyabwe? Ba namba 2 bakolerera nnyo okuba mu namba emu. Ne batamanya ndi waliwo abayabasookamu. Ne baagala okuwa ebiragiro ebisinga ne ku namba emu. Ky'ova olaba ebintu by'aba namba 2 bino byakwegendereza. Namba 2 lwaki tomanya w'ojja? Kati namba 2 n'agenda ku leva eddako. Eddogo yali akoze lya mu nviiri okusooka. Kati waliwo lye baamugamba okutwala mu malaalo. Abalogo tebatya malaalo babanga basezi. Omulogo talina njawulo na musezi. Ogenda otya mu malaalo? Olengera bannange n'alumba amalaalo. Eddogo ly'okukyumuuka. Bajjajja. Njagala munnyambe ku ddagala lino lyenkoze kati ndireese mu malaalo. Kuba nkitegedde omusajja ono essimu bw'agikuba abeera bize. Kyemmanyi ekimufuula bize alina omukazi omulala gw'ali naye ewaka. Njagala mu bakazi bonna b'alina babe nga bamuwunyirira nga ziizi, abeere nga nze gw'awulira. Eddagala lino ndikoledde ku malaalo. Njagala mukazi we abeere ng'amuwunyirira ng'omufu. Njagala amuwunyirire ng'omufu. Njagala omusajja nze gw'abeera alaba. Nze gw'aba yaayaanira era alabe nga nze mukazi we. Njagala omukazi oyo amuwunyira ekivundu buli kaseera buli wajja bw'amutunuulira abanga asanze ettooyi. Njagala abe ng'amukyumira tageza n'amuwunyira akawowo. Njagala amuwunyirire ogwo amuwunyirire ng'empitambi gasiya abe mpaka w'anaamugoba. Weetegereze efirimu egenda maaso. Ayagala amuwunyirire akitegeere ojja muwunyirira. Firimu egenda maaso. Abakazi bakambwe. Abakazi bakambwe. Ate bannange bw'obanga toli mulogo obeera musabi nnyo, obeera toli musabi nnyo baaba toba nnyuto. Eno ensi oteekwa okuba ng'oli mulogo nnyo oba ng'oli musabi nnyo. Toba mulogoologo muba mulogo ddala, era toba musabisabi muba musabi nnyo. Omukazi wuuno n'ava ava kuloga atadde eddagala ku malaalo. Ne liyita eddagala ne lyetoolola mu bano bonna bonna waliwo eyafa akakololo. Omuntu firimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso weetegereze. Katonda wange, Katonda wange, binaggwera wa? Katulabe. Kaakati munnange nga tukwata ekkubo nga tujja tudda erudda. Tukwata ekkubo tudda erudda. Waliwo ddigi yiino etuuka. Ddigi esembera, ddigi yiino ejja, ddigi ng'esembera ddigi pikipiki. Epikipiki yiino ng'ejja. Epikipiki ng'etuuka. Anajidde ku piki kwa nini yameenderesa? Kama unauona muntu iye mujama ameenderesa gari ng'aleeta eggadi. Ng'aleeta eggadi. Bw'aleeta eggadi musajja mukulu ng'aleeta eggadi. Abaye abaye. Storage kyekiriwo kweni mwoli mwoli nkono ndi mwendi mwendi kweni kyekiriwo baluganda. Ono musajja wattu ye mulimi kati nga mugamba wa Jehova kyalo bigenda bitya. Ono ye mugagga talima semaka bakazi bali okumukaabira nange wange esi namugamba ndi awo nange siteredde bulungi. Banyumyamu ng'abooluganda. Oli ava mu tawuni abadde agenze kutwala ennaku zino binyeebwa yali yalimayo ku bunyeebwa awo n'obumwanyi agenda n'anoonya kuba n'agula n'afuna kuzigula kasupu. Kati nga mugamba eka ninayo ekizibu. Omukazi mugulidde ebizigo byonna mbimaze mu dduuka. Naye omukazi amazeeko emirembe. Queen kikyate. Omukazi embeera tebadde mbi. Tabadde bubi nnyo bw'atyo. Tubadde tutambula tambula ng'ali awo ne ŋŋamba omukazi ono kubanga alimu akakyuma kyuma akawo. Ŋŋamba omukazi ne kali nga ndowooza abakola nnyo baakola nnyo kale abeera mirimu gy'awaka bigimutawaanya ndowooza akyuma kyuma baba batuuyana. Naye omukazi ekirwadde kigenda kikula we namanyira nti kirwadde. Ekintu kye yabadde awunya nnyo ekivundu jjo naye leero era awunya nnyo. Seesibaako ate baaba nze nakoowa embeera enyigiriza. N'amugamba saagala bintu ebyo. Nteeka ku pressure. N'amugamba nze ebintu ebindeetera obuzibu sibyagalira ddala. Embeera enteeka ku pressure sigyagala. Nakyo sisobola. Nze sikolagana mbeera enteeka ku pressure. Aba ekintu ekyo bwe kiba kisubi. N'amugamba bw'abanga ky'oyogera kituufu ddala ndi omukazi akyuma. Mugobi. Aveewo ewaka agende. Lwaki akumalako emirembe? Jjukira omukazi yasooka kuba woono. Omukazi yasooka kuba woono. Namuga oba omukazi akyuma obeera otya n'omukazi akyuma? Gwe omusajja obuvunaanyizibwa obeere n'omukazi ng'awunyanga emmanju. Yasooka kuwunyanga mmanju nadda awo n'awunyanga ebbwa netandika okuwunyira ddala ng'omufu naye ng'omukazi aleeta mayiti nga neebase oba. N'amugamba nti muwe ennaku 2. Ono abadde agamba nti ngenda muwaamu ennaku 3 bw'atakyusa ngenda mugoba kwono nti ennaku ezo omuwadde nnyingi. Muwe olunaku lumu oba 2. Kazi awunya abeere mu nnyumba ennyumba ewunye gobagoba embwa. Kumbe ono gwe bagamba okugoba yali amwagala bitya. Yali amwagala nnyo. Kwata ekkubo nga yeeyongerayo. Efirimu egenda mu maaso. Kiki ekyaddirira? Kiki ekyaddirira? Nagambye nga bulijjo ku Mwemizi Productions. Oli ku VJM official YouTube channel yo. Teweerabira okusubscribing, okusharinga n'okucommentinga. Mwenna abatulaba yonna gye musinziira tubaagala nnyo era tubatumiddeko. Kaakati weetegereze. Akabanga akaayitawo. Oluvannyuma lw'olumbe olukyuma, olumbe olw'okukyuma nga lumaze okuba nga luyingira ennyumba eno. Oli baamuloga eddogo ly'okukyuma. Gwe kano. Waki mubeera muzungu ovaawa kabadde mufene. Era mangu olongoose n'onkaka. Ate gwe kaana gwe gwe otanneegendereze. Oli wano naawe oyagala kutandika kuwunyaawunyanga nnyoko. Mutuwunyirira ali wano alowooza mukazi buli lunaku ayongera ku kyuma n'abaana bano kyemmanyi bajja kyuma. Kuba kati nnyabwe abazaala awunya kati nabo era ndaba bajja kutandika okuwunya batuwunyirire saakumpunyiriza. Kizibu ky'omukazi okumpunyirira naye ne mbanga eyazza omusango. Musajja omukulu baŋŋamba batya nti mukazi we awunya naye ekituufu kiri nti okuwunya kw'omukazi ono ono yalabika yakuwulira yekka. Sikkiriza mukazi ono kunkyafuwalirako wano agende akyafuwalireko ewalala. Nakujulira emmere nga awunya alinga kabuyonjo n'owulira njala ng'ekuluma n'owulira ng'ewonedde okukusa n'okukkuta. Omuntu okuwunyanga emmanju kizibu. Kiri okusigala bw'omu. Nanga omukazi ono ekiba kyakumpunyirira afazaali nsigala nzekka. Ekyo sigenda kikkiriza. Hapana hapana. Nedda nedda nedda. Omukazi ono mugobe. Ekyokuwunya awunye naye owunya nga toyina edda. Kati tuganye. Kati omukazi ssebo yatuuka n'okwagala okulabika nti amugoba. Agambye sigenda kukusobola. Ng'asooka afuna emiziŋŋoonyo. Yafuna emiziŋŋoonyo. Ennyumba nnene eno emmanju. Tuli manju. Ovaayo. Genda naawe mpulira otandise akawoowo kajjako. Ovundira wano. Oddamu kutuvundira. Muwunya buwunya buwunya. Kaakati nnyabo. Fuluma. Wulira ennyumba bwewunya. Owunya. Mwami kiki ate bannange ebigambo ebyo nali mmanyi osaaga mpunya siwunya. Owunya nnyo naawe olimba wunya. Watandika ng'owunya ne ŋŋamba bbali eriwunya. Naye tuwunya ne ŋŋamba mwana kyayonoonyaawo. Naye kati okuwunya kuli nnyerevu. Lwaki owunya nga mufu kati? Olumu owunya nga ttooyi. Owulira bw'owunya. Towulira. Owunya. Olaba owunya. Owunya. Taata boogere bannange. Kwata ebintu byo. Kwata ebintu byo. Genda owunyirire abalala. Nze nkooye okumpunyirira wunyirirako ne banneyiba. Genda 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 va. Twala twa okuwunya. Genda owunyire abeewammwe. Genda owunyire. Oddamu kuwunyira wano. Awunya. Nkoye nkoye nkoye. Kuba kati gwe omuntu awunya. Bannange taata boogero. Oddamu kwogera. Nakugambye eddooma ekyuma kama we mukyumeeta okyumeeta wenna okyumakyuma wano lwaki otukyumirakyumira. Genda gasiya nkuwadde amuwadde entandikwa ya mukeeka. Bannange taata boogere tukoze ffenna. Genda nja kuku tompunyirira tompunyirira ngambye tompunyirira ngambye ngambye tompunyirira. Genda owunyirire abalala. Toddamu kumpunyirira. Taata boogere munnange. Naye naawe owunya nnyo olimba. Osusizo banaye naaba. Naye naawe owunya nnyo tonaaba. Banaye taata boogere naaba buli lunaku taata boogere nekuuta nentukula. Tolina bw'otukula ku myaka gy'omuntu omukulu n'oba ng'okyuma bw'otyo gwe leero n'oba ng'otwaza. Owulira weewunyanga olumu owunyanga nebbwa. Owunya neera owunya. Genda wunyira eri. Omwana ogenda okujja nga taata takitaabwe. Taata tannyaabwe. Gwe naawe nkuwulira otandise. Genda owunyire eri ne nnyoko. Nnyoko wuno. Taata tokubata maama. Naawe oyagala kuwunya. Nkuwulira otandise buli w'oyogera owunya. Oba nnyoko oliwa. Bannange. Gasiya buloolo. Genda gasiya. Muwunyireeko eyo. Mutwale emiwunyo gyammwe. Mutwale emiwunyo. Wano wonna wekyuma. Ennyumba kati ngenda ennyumba ngenda gisiimula ntya ngirongoose ntya okubanga eggwamu okukyuma. N'omugamba omukazi n'obanga yakyamye mu nnyumba, ennyumba ewunyanga gye yakyamyemu. Ddogo lya kukyuma. Nga wayita omwezi gumu, firimu egenda mu maaso. Eddogo ly'okukyuma lyagoba omuntu. Abalogo gye bali abaddala. Kaakati nno ssebo oli baamuloga. Weetegereze. Weetegereze. Kaakati musajja mukulu tudda wano. Ye yali mulamu. Mulamu wuuyo. Ye musajja wattu alima. Kaakati naba ali awo nga muganda we. Braza braza. Braza nsanyusa okola braza. Kwendi ova mu nnimiro omanyi naawe tokoowa nnimiro. Gwe n'ennimiro mulinga abatta omukago. Namugamba munnaye tulina okulima bijanjaalo binyobwa obwedda alima. Bintu byonna ky'osanze olima awo oteekawo. Namugamba ye enkumbi njagala naye njagala nga waliwo agikutte nga sinze. Ayagala nnyo okulima naye nga bamulimira. Naye awo nange era toli bubi. Namunene nagamba kannime ate naakola ki? Muganda we se wamuwa amagezi ga kulima. Mumukulima mwe muli ssente. Nga sanga mukyalawo. Kati nga muga mukazi wo saamusanga. Yewe anti yagenda. Yagenda naye munaye. Nze nabuddeyo okuloota kyawunya. Namugandi mukazi wo namusanga naye wagamba nti simanyi awunya mukazi naye nze saalaba awunya. Omukazi oli ne wakuyitako wali tasobola butakyuma. Kati gwe ŋŋamba otya nti omukazi Olabika oli mu kunsendasenda. Olimba naawe bulimbi. Oyo omukazi tasoboka kusenda. Omukazi oyo olabika oyagala kunsalira magezi muddire, naye sisobola muddira. Sobola. Na mukazi namuyitako nga tawunya. Gwe wamulimbira n'oyo mukazi awunya, naye nze ndaba mukazi tawunya. Naye ekyo wakitadde kite. Namugamba kale engeri gye wamuta tewali buzibu. Namugamba wajja ekizibu ekirala. Tuzza kintu. Ono tagenda kumuzza. Kalisabo naye yamuwa amagezi nti tomuzza. Bw'aba akuwunyirira muleke. Mwesonyiwe toddamu kwesembereza bivundu. Omanyi bakugamba akugoba ku nswa gamba toli omulalu. Wansi wonna byonna byakola. Ng'ajja amulambuza. Subira okujja wiiki ejja. N'amugamba nti kati ngenda kutera ne ku kinyobwa olyeko. Lodi mbu yabaza ebinyobwa. Byasooka kubanga ebinaamufiiririra naye kati byalama. Wano ng'oddayo. Ojja bindeetera waka. Kati ng'amugamba obindeetereko ebinyobwa kweni kale. Kale. Abadde azze mulabako nga muganda we. Naye amugambye nti nze mukazi ono namulaba ng'omukazi alabika bulungi era siraba nti muvundu nga bw'ogamba nti akyuma. Weesiruwaze bakuloga. Ono ye yeefuula amuwagira. Nnaku zino musanyufu okuba oli we yamugoba. Ekibuuzo kiri nti kiki kyabala? Weetegereze biggwerawa. Efirimu egenda maaso gye tulaba eddogo ly'okukyuma. Eddogo ly'okukyuma. Kaakati wagenda okuyita akabanga. Taleese ekintu kye. Bannange weegenderezanga nnyo omukazi gw'oyagala ennyo ayinza okuba yakuloga ng'alina we yakutuuza. Bannange mukwano ebale. Namuganze kyensuubiza kyekyo sirimba mwana muto mpiki. Gano amaka nga weera wegambye ne nga kati kanzijjemu oli. Gwe mukazi asaana olengera mbu ye mukazi asaana amaka gano. Kati mbu oli yali tagasaana. Kati ono gwe baleese yagasaana. N'agamba omukazi yali afuukidde ekizibu. Ne ŋŋamba omukazi lwaki afuuka ekizibu? Ne ŋŋamba sayizi yange gwe wuyo. N'agamba ne nakufuna wantaasa. Era ekizibu ky'oli tekigenda kuddamu. Kyokka liwonya mpulira gwe wekka. Bannange nkulira emirembe gyokka mirembe myereere. Bannange. Mukama. Nkene Mukama Katonda ono. Mponyiza. Namugamba wamponya ebizibu. Abadde afunya mu biwunya. Nange mbadde. Namugamba omukazi afumba bulala, emmere gy'ajjula ewunya, yenna awunya akyuma, kumbe ono gw'aleese yaloga oli okukyuma. Omulengera bw'atiribina. Atiribina. Amaka gage. Yingira mu maka ago. Ali wano atirimuka butirimusi. Bannange eddogo likusembereza ebiri ewala, anti ebiri ewala mpenduzo. Ate eddogo si ye mpenduzo, esembeza ebyewala. Namuga yenze. Buli nze sayizi yo. Toddamu gamba mbu ki. Kakati nze mu maka muno kankulabirire nga bw'ondabirira. Tambula ggwe. Mukazi munene bulala buli wamu wuuyo. Namuga ajja tugende. Musanyufu. Abo abakazi be basanze mu mabaala abo. Abeereyo ng'obufumbo bwamulema ng'oluusi okuyingira ebbaala alina gye yadduka. Kati n'awulira nga n'ebbaala tekola bamuwuubye akooye. Kati ayinza okuloga kasitoma. Olaba ono ali mu mukwano. Alowooza ali mu laavu. Jangu tugende ggwe. Amuleese essaawa ya lugono. Ayagala kutandika lugono kagoggo. Wabulunyirira. Bannange otiba. Tamanyi nti byonna ebyokutiba byalengera okunyirira ku ono. Ali ku ddogo lyennyini. Eddogo mwennyini mwawummulidde. Baamuloga. Baamuloga. Ne bamufuula ekirala. Takyasobola kutegeera. Kaakati nno abaana wano mu maka. Sajja katu kagenda maaso kali wano. Kali muzannyo. Najja omukyala wuuyo. Mukyala gwe baawasa baleeta omukazi. Ali wano yeematira bitya yeemasa gwe mwana gwe oli wano. Wano w'olina okukolera emirimu gyo atandise okutulugunya akaana mpitaako. Firimu egenda maaso. Tayagala muzannyo. Akaana ssebo atandise okutulugunya ab'omu maka. Atandise otulugunya ab'omu maka wano ye mukazi aliwo. Manyira manyira. Kyana kyagala kunvuluga. Kati ono nga tajja. Ng'amugamba waayo ebintu nga byongedde okutabuka. Emmere okugiba. N'amugamba nti omukazi n'emmere okugituwa kati kizibu ate. Mbadde mmanyi taata yaleeta omukazi ewaka wano tumanye nti ebintu byanguwa naye nga byongedde okukaluba. N'amugamba ky'olina okumanya oyo si yakuzaala, ate omuntu aba si yakuzaala kizibu tebabalabika abo ayinza okwagala ng'owuwe. Ngoye endala. Tingera asamba mupiira ate si. Amusanze ali ku mupiira musajja atwasamba. Ekikazi ne kiryoka kimutabukira. Akoza ngoye buli kadde embeera. N'amugamba naye buli kaseera abeera mpisa bubi. Taata nti lwaki nesi? Mugambe akomyewo. Lwaki tetugaa taata n'akomyewo maama waffe? Tekijasoboka. N'amugamba ekyo kikyali wala nnyo n'okusoboka. Tekiriraanye wadde okusoboka. N'amugamba naye tulina okuyiiya ng'abantu. N'amugamba wandibadde ogamba taata mu mbeera yonna esoboka. N'atukomezawo maama waffe ono maama gwe yaleeta tetumutegeera wa lugono bulala. Maama bw'anaaba atusiza ekiseera eky'okudda ajja. N'amugamba nti maama bw'anaaba wakudda ajja kudda totya. Owulidde? Omanyi tujja kuyiiyawo pulaani. N'amugamba tuteekeddwa okuyiiyawo pulaani. Okudda kwa maama tulina okuleka nti tukuyiiyiza pulaani. Kazi tukigobese mu maka. Omukazi ono tulina okufuba okulaba ng'afuluma amaka. Nja kuba ompayo ekyokulya naye. Naye ekibuuzo kiri nti agenda gafuluma atya? Yamugamba naye kati gwe engeri gy'oyiiya munnange wandibadde onfunira ku kyokulya kuba kakati wano ebintu omanyi kati ono muwala akuze. Muwala yenna kasita akula ewaka embooko ye agalamira ku ntono kubanga tojja kumulemerako mpozzi nga talina bikukufa mu kifuba. Yayina abamuteekamu ssente abagula ne ku chipusi wuyo n'essimu aseereza. Kati ebizibu ewaka kyo olaba abaana abakulu b'osanze mu maka nga bakuze obagendako mpola bayinza n'okukukuba. Kakati munnange yamugamba tugenda kuyiiya tule kye tusobola okukola kyonna. Bwe tuva eyo nga tujja tukomawo. Omukazi yuno yayingira obufumbo naye obufumbo ssebo bwanjegere bwa mpaka. Kati omusajja amunyweza bunyweza amuyiiya buyiiya. Weetegereze kaakati yaleeta kyayi oba byakunywa atambula n'eddagala n'alyoka aliyenga. Kati musajja gwe nkuyenze nkukunyiza guno mutwe gwe nkunya njagala obeere nga toddamu kulaba ozibe amaaso. Mu buugi buno bwe nkuteereddemu kino nkuteereddemu njagala obe ng'okyukira ddala kichwa. Bino by'ogamba simanyi abasajja muli bakambwe nnyo njagala omutwe gugonde osigalemu kasala kkubo nkutaddemu sekkoteka njagala nkuunamye buli kaseera otambule ng'ekiriga ku kkubo toddamu kubanga olowooza ku mukazi mulala okuggyako nze njagala n'abaana baabo obakyawe. Wangi amuloga ssebo jangu tugende tulabe taata tumugambe taata bali mu kukuyiiya. Andi mu kyalo. Kakati kumbe taata ali eno alina essimu gy'aliko amaliriza agenda anywa akuugi ali miryango. Kati abaana nga bamulumba. Taata waliwo ensonga etalinda. Taata naawe kakati ekamalizeeko wano. Taata taata kiki ate tabuki? Taata waliwo ekiriwo. Okugamba naye togamba. Naga twagala tukugamba ekintu kino naye togamba maama. Kimanyi taata maama mulogo. Naga kye tuzudde omukyalo ono akuloga. Maama emirundi. Bannange emirundi gye tulabe maama naye kati ate ng'afuuse katabula. Tumulabye atabula. Yaani ali ku ssimu. Mugambye aloga. Taata nedda. Taata tumulabye akuteera eddagala mu buugi. Alamiriza. Era alina by'alaamiriza. Awo mulabye ateekamu ddalasini oba mujaja. Mulabye bubi mujaja. Kati mutandika mutyo okugamba maama mwe nti mulogo. Tumulese ali mu kuteera mu bintu ku kyayi kyayi gwali mu kuteekerateekera. Ataddemu eddogo n'alaamiriza amusimanyi sekkotoka. N'agamba nti njagala nnyo nteeremu entangawuzi gy'alabika gyakunya ng'era omulogo bw'abeera. Bwe muba mulaba oyo omukyala. Naye kati mmwe omukazi omulaba afaanana okuloga. Baana mu bamuliko ekizibu. Mukyala wange. Mutandika okwaliriza mukazi wange nti mulogo. Taata. Tunywa kwegamba tulinga abali. Taata we tuli mwe baana mmwe. Omukyala ne baana ba. Kirabika mukooye bukooyi. Nyammwe mulungi. Nyammwe mulungi. Era mpulira nga yampeera ddala emirembe. Saagala mube nga mumuteekako ekizibu. Twakugambye taata omukazi ono si mulungi, alina n'empisa envundu. Mugambe kati ngenda genda mugaye byonna bye muŋŋambye, kuba muba mugamba nti alina empisa embi, ngenda genda mugambe nti abaana bagayo alina empisa embi. Kanyala tulaba oba alina empisa embi ebyaddala, tulina okukebera tulaba oba alina empisa embi. Muwulidde? Si mwe mugambye nti alina empisa embi, kati njagala genda tulaba oba alina empisa embi. Tomugamba nedda, ngenda just mubuulirako bubuulizi nti mugambye taata totutta. Omukazi ono yamuloga ne bamugamba kyolengera. Ono omukazi yamuloga eddogo limulimuta buli lunaku limusenvula ekiwalaata. Kati abaana baabano taata nedda kamubuuze, kamubuuze nga mugambye oba libadde eddogo. Ngenda mugamba abaana bakulabye oteekamu eddogo. Tomugamba ajja tutuga. Kati nedda kamugambe ebyokundoga abireke. Taata ojja leeta obuzibu. Kale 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 sijja mugamba neera nja mufuna emubuuliza kuba lwaki abandoga ate nga mulaba kuba mugambye andoga. Nja mugamba simwe muŋŋamba. Kale sijja mugamba nti nedda. Kati wona omugamba nti era ayinza otutegeera. Nedda mukole emirimu. Ebyo mugamba mukazi andoga. Mugambye alaamiriza mwagale. Kati waba ndoga ndoge. Eryo eddogo ery'okundoga okunjagala eryo eddogo nga liba ddungi. Ng'era omuwenebye bw'aba. Baamuwenebya. Baamuwenebya. Ekibuuzo kiri nti biggwera wa? Kaakati kaakati wagenda okuyita akaseera tugenda okwetegereza. Ogenda okwetegereza. Ono omusajja mukulu aba atambula ogenda okujja sooka olindeko. Ompakasi gyali waka? Ompakasi yazze. Mutabani we. Genda osooke ondeetedde enkumbi nsooke ndabe nina bye njagala eno. Kaakati jjukira aliraanye muganda we oba. Era olumu atera okujja wa muganda we n'afuna ebyokulya. Yali yamugamba n'omuwa ebinyeebwa. Kati ng'amuga agenda oleete enkumbi. Kumbe gwe baagoba okukyuma. Ono wuno amuzizza. Amuzizza bannange aleesebwe. Oli oba yagoba sooka olindeko ono omuyaaye akola ki? Omukazi yaŋŋamba mugobe. Wuno amuwembejja kyagamba ye yayagala ebivundu ye alya biwunye. Bannange. Nagamba ojjukira we nagamba ng'ozze mu binyeebwa. Nenkugamba nti mukazi gwe wansigalamu. Era nenkugamba ekyali ekyange kiba kyange. Essaala gye nsabye Katonda anziriza. Kumbe ono alengera. Ne banne mulamu tobeeranga muganda, muganda we yankuba kibooko. Kikazi kyattu kyali bakisse. Ŋŋenda kwagala nfudde. Oli wange leero yakugoba ku kyuma, njagala nze mbeere naawe. Era jangu nkulaga amakaago. N'aleeta aleese bannange ekinnyirira tekiwunyangako. Yakiroga yakiroga kiwunyirira omu ate ono baaba kimulungiridde. Jangu mukwano. Kirina ennyamuga ekoma muli. Weetegereze tonoolera jangu ewaka ggwe. Suula nnonde ye ŋŋombe eriwo. One man is meat is another man is poison. One man is meat is another man is poison. Suula nnonde ssanyu ly'amalembo maziga ga nte. Kale nno oli yasuula ono n'alonda ye n'asalawo atwale. Gwe weesiriwaliza eryo mu ddogo lyo nfe katwerondere twetwalire. Eno naye bwetobeera bisse twetulaba eddogo ly'okukyumuuka baamuloga ku kyuma bwetyo begenze abankuumire ku ddagala lino lyenku. Yesoke tugenda maaso katono nnyo ekirango kino katukiyiseewo. Bannaffe abakyotera Film Production bategeeza mwenna mwenna Bannayuganda. Bannaffe abakyotera Film Production kaakati babwadde omukisa mwenna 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 abaana b'obuwala n'ab'obulenzi abalabika okuba ni mwagala okwenyigira n'okuzuula ebitone byammwe eby'okuzannya firimu. Musobola okujja mu Kyotera Film Production, ate nga woofiisi yaabwe esangwa butereevu mu kibuga Kyotera ku luguudo lw'e Bethlehem opposite institute, oba osobola okuleka ndi okubira ku Duncan Kataala ku namba y'essimu 0752 00 62 5. Njiddamu kubira Duncan Kataala ku namba 0752 00 62 5.